Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikwano jafa barungi mwenna okwetolola ensi yonna. Njagala okubaagaliza Ramadhan ennungi. Nze Sonko Haruna Badru omukozi ku Radio Palo FM. Empaje yokune eno Allah atugamba nti omuntu yenna aba akoleddemu emirimu emirungi ebibi bye byonna bisangukawo. Kale twesaanye tubeere nga tujeenyigira mu mikwano gyaffe abalungi. Era nsaba Allah jalla waala ekitiibwa atuwe Ramadhan ennungi ejjudde ebibala ejjudde essanyu. Tuliise ku bantu, tuliise ku bamulekwa, tuliise ku bannamwandu eri oyo abayina obusobozi. Nga Sonko Haruna Badru omukozi ku Palo FM mbaga izana Allah ni mnoji.